Chali kusalamu TV ultimbole minembe program omukeze nsonga mu nsonga ziri mukaga zikongose kusawe munafe gwe atude ku lutimbe era atulaba olunaku olwalere nakuze omwezi ziri 10 na mukaga mwezi gwa 10 na gumu omwaka 2012 2022 omwezi gutuse makati bwe kibanga gwasa tumulumu kitegeza 10 na mukaga bale sawe ziiseko au gatena ziri 10 nenya aachi bakitegeza anti tugutuse makati obe 15 oinabye walooza ngotandika omwezi guno oinza okuba kubyonna ebino be bitano tusizako kimo banga tolina kye watusizako ekyono tekitegeza kufa oba kutuka kwejambula mbwansi nti kye nali ntegese, kye nali ndowooza, kye nali ntetenkanya, kye nali nsuubira, kigaanye. Togwamu ssuubi, teweemalamu ssuubi, tewetta. Okwetta tekitegeeza nti muntu kwewa butwa n'afa ne bamuziika. Omuntu yetta, omutima n'agutta, ebirowoozo n'abitta, essuubi n'alitta, bye yali apulaaninga byonna n'abitta, wesse kuba ye gwe. Olike ettabi nti ettabi lino lirowoozezza kino na lino ne lirowooza kino balitemyeko butemi obeera wesse wenna. N'olwekyo wegendereze. Wegendereze by'okola, wegendereze by'olowooza, wegendereze by'opulaaninga ne by'owuliriza. Ojja kulaba ng'oli wala nnyo nnyini ddala. Uganda si esose okubeeramu abali obubi oba abaavu. Uganda si esose okubeeramu ababonaabona. Abantu bangi mu nsi gye bali tuzitambuddemu tubalabi abasabiriza ku nguudo abalalu bazonto omwavu nga nekuba simu ntagiri n'atenga gwe okakatibwako kumusaddaakira avudde eno so yeye embeera y'ensi mwe tutambulira fe abagitambuddeko ko tugirabe bwetoloola n'ekyo gena mpola gena mpola ojja kulaba ng'oli wala. Olwalero tuli mu Kampala akatogo ebiwoobe. Sabiti eyalimu ennaku z'omwezi 7, 8, 9 yazuulibwamu abalwadde 72 mu Kampala District. Ng'ovudde ku Kampala District, Kampala Central Division 5-7. 15 bajjibwa mu bitundu eby'enjawulo. 5-7 nga balwadde ba ssennyiga omukambwe. Wadde tulowooza nti ebimutambuza obubonero baagezaako butulaga naye twegendereze. Oyinza okwewala okunaaba mu ngalo olw'okuba enkuba ekkubye naye ate COVID n'akutta oba n'akwata era n'akunyweza. So tugenda kutandikira awo olunaku olwaleero. Edakiika ziri 10 ezakira ku ssaawa emu ey'amakya agaleero. Pulogulaamu eno olwaleero tugenda kuba tutambulira ku mbeera ya ekibuga nga bwe kiri, omuvuyo, akatogo, abatembe okulabula aba KCCA, KCCA, omusirikale, dajikulira wa dadumira awo, bamusisemuko katona awo, twabifunye. Obulwadde mu kibuga wakati nabwo mwebuli mukwano gwaffe gwatulaba. Emivuyo mu basuubuzi ab'obutale nabo bakyalemeddeko mukwano gwaffe gwe atulaba. Ab'obutale be baagoba. Olunaku lwa jjo nga munnange bw'atuula, olunaku lwa jjo banaffe ab'e Nakasero baalonze omuntu ow'ekiseera. Minisita wa Kampala kosa executive director Nankulu Kisaka ate kosa ne abakungu ba NRM RCC wa Kampala Farida olunakula jyo babadde mu katale Nakasero ne batuuza olukungana lwavuddemu abasuubuzi okukaayana n'ebiriwo. Kisaka nabagamba nti nedda mujje okwekulaakulanyiza akatale kammwe. Kisooka mwerondemu omuntu
kesisi egire kolagana noyo mkulembezo wechisera. Era kye bakoze ne bamulonda mu kibi ye mkulembezo wechisera gomna fatulaba. Emivuyo akatogo mu Kampala maziga kati biwobe mu mbeera yonna. Matofusula amaze okuntu kakera bwe tugenda okukakkalabyamu wano katonotono tulaba ebizibu ebiri mu Kampala abasuubuza embeera gye balimu ab'obutale n'abalala kwaniriza oli bulungi obulamu bugamba ki eyo wagamba ki akakuba betonya Mungu atwadde ekyengera ekeera n'etonya ku makya n'ekya mu ttuntu oba n'etonya mu ttuntu n'ekyo ekiro oba n'ekyo nnyo ekiro n'ekya ku makya kati yeye embeera buza kuba tulaba tuyongere abalabi ba Salam TV ab'olulango bannyinaffe bamaama baffe basengaffe assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waaleikum salaamu warahmatullahi wabarakatuh abakedde okubaako kyemukola wadde enkuba etonnye nammwe tubebaza ati nammwe abatannaba kufuna kyemukola muzuukuke kubanga mbulire tuyinza kifunirayo zuukuka akisiti ogogola omwala ogukuliraanye oba oyire ku luggya osanga ne Mungu nga talina kirala kyakukola azuukire kugogola mwala anti ayinza okugogola omwala bulungi bwansi ate n'afuna omuntu amuyita n'afunira awo ddiiro n'afunira awo omulimu ekirala ku bigenda mu maaso tusa okusaasira kwange ab'enju ya Dr. Anas Kaliza nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kitalo nnyo kitalo nnyo Mungu abasaasire kati omwanze ndi student we omu ku bantu abadde bamufollowinga ne ku byenkola TV zonna zintambulako nga ngenda ne mwebuuzaako n'angamba kino kikolebwa ekityo n'olwekyo nga muziri mufatante twafiirwa nnyo omusajja oyo era tusaba Mungu amulamuze ekisa amusaasire n'ebyamusobako n'ekirala abantu bwe tubanga tufiiriddwa abantu baffe abantu abamu waliwo ebintu bye boogera baba bayisa ku mikutu ebitali bya buvunaanyizibwa oba omuntu bw'abanga Mungu amujjuludde gwe toyina lukusa lumusalira musango nagattawo kirala mulekere Mungu we yeyamusa ku nsi ate yamututte naye ebyo kati kankubulire kino olwaleero Sula waliwo ebintu ffe bye tusigaza ng'abalamu olw'ensonga ng'omuntu omulamu ye nga ye abadde aga nti gira vuma oba ovumi oba okoze eki kijja kuggwa ye ng'akitwala atyo kati so gw'omulamu asigaddewo ate kijja kukunyiga nnyo nga gw'otaddeyo ekigambo ate tekikoze makulu gw'oswala ndowooza n'olwekyo ekirala nze nganze ku lwange nakolimira abantu bonna abeetaba mu kikolwa ekyatuusa mwami kyanjo bwali nabakolimira era n'enkolimira n'oyo eyategeera ku kintu ekyo n'enkolimira n'oyo eyakyetabamu tusaba munyazi Mungu oyo akeesa obudde n'abuzibya naye amulamule waali batalamudde ye kennyini alamule omu ku b'ennyumba ye kubanga mwami Hussein Kyanjo ye muntu gwe twali tulina ne Dr. Anas Kaliza kati aboogera ensonga obwerufu ate bw'oggyako ekyokuyiga kuba ka twasigazza abantu batono twasigazza mukadde wa Sheikh Muzaata twasigazza Imamu Kasozi abasobola okuvaayo n'omukyaza wano n'agamba ekintu oba onyiiga n'onyiiga n'olwekyo abantu abeetaba mu bikolwa ebyo nga mbikola bannammwe wallahi Mungu kyetaaga nammwe abasasule musera amiina takolimye naye abadde ayogera ku nsonga embeera eriwo bye tukola ne bye tutuusa ku bannaffe bulamu butono nnyo sawe nonze bwenkuga nti twali wano mu dokita yaliwo twogerezeganya ne mugenda abatambula ne batambula navoonaasi abantu mbala abasirika busirisi
Chivinyo ye yembera. Matofu sula Kampala. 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 Akatogo. Akatogo mu Kampala. Sabiti yewede. Batula ganti mwalimu abalwadde nsanvu mu babiri. Nenga atano mu bana. Bava mu kibuga wakati. Mumu abasuubuzi. Mumu abakolera mu butale n'ebirala. Obulwadde mwebuli butta. Tutandikirawo tulabe muvuyo n'akatogo mu Kampala. Tukoze tuti. Akatogo mu Kampala. Yes. Okuterera kwa Kampala. Naliko wanera nitubyogerako. Nti okuterera kwa Kampala balina omujjamu abamukulembera balina omujjamu interest yaabwe. Akulembera Kampala gyali kubibye nga akulembera ekawe. Lwa nsonga nti kati bw'otunula abasuubuzi wadde balaajana. Nti abantu abali mu butale batutigomya. Otyo. Kati mulonde. Naye era ne mukulonda. Bw'otunuulira okulonda enteekateeka gye bakutegeseemu. Era enjawulo ntono nnyo balinga ate era abakomyawo bali. Kugamba bagabane nabo. Beyubula bweyubuzi. Beyubula bweyubuzi. Basigale mu kintu. Basigale mu kintu. Katonyinza okwekanga nga bali ekyabagisizaawo nga banayagaanye. Kati ngabe nakasero bagaye mu kibi nti jangwa nagenda okulaba ayambadde kale ya kyenvu. Kakati awo batososodde toyawudde. Kiri kye nagamba. Natusobuweereza. Teri business yonna eyinza kukolebwa mu Uganda wano nga bagyesigamizza ku by'obufuzi. Olw'ensonga nti akatale k'abantu bonna kali bwe muba tuzze mu katale okukola tuba tuzze kukola. Bwe tuba twagala ebyobufuzi buli kibiina kirina woofiisi zaakyo. Naye okuddira ebyobufuzi obiteeka mu katale kyekibyonoonya ate ekibi kye bakola bateekamu ebyobufuzi ne baddira ssente ezaali kulaakulanyiza akatale nazo ne bazirya. Tewalya jabagambako. Kasawa zino nsoma amawulire. Abantu abasinga nakyogera wano nimbaga nti abantu abasinga be mulaba nga bawaana nnyo gavumenti ebiseera ebisinga. Emabega waabwe wabeerawo ebikolobero. Sawa zino. Anonya protection. Sawa zino bw'osoma amawulire gatandise kusaasira baani ttiimu bwe. Babadde bafera abantu. Babajja ku sente. Nga zaaki? Kulaba mukulu. Kulaba mukulembeze balabe bagamba batwala Isirayiri. Abantu kumpi 12,000 abantu bakaba bwavu babajja ku bilioni 5. Bazijja mu bantu babakonganyiza luddawa. Bebaleeta muyamba abawansi. Ate mubajja mu bujja. Babajja mu sente. Nebe bw'osanga ng'akutte akazindaalo. Ng'aganti ha. Pulezidenti Museveni. Nayogera bino. Teri muntu awangala na muntu okujjako ng'akulimba. Ne buwangala n'omukyala awaka. Oteeka okumanya ensobi. Omanya ebirungi n'ensobi nazo ozimanya. Yeah. Ne gwe buwangala n'omuntu n'oga takolanga ku nsobi yonna oba mubi gyali. Oba mubi eri omuntu oyo. Kati abantu abasinga abasinze okwonoona gavumenti. Bebajiwana babi nnyo nga gye nkomeza eri gavumenti. Tasobola kulaga nti street eno bali bubi. Webali nnyo. Mukatale kano bali bubi. Webali nnyo. Kampala ali bubi. Alaga birungi byerere. Ate ye bw'akunganya ssente n'azirya. So ne basigalirawo mu kati abantu bano basigala mu bbanga nga basigala bevuma gavumenti etuyambye. Naye nga abantu bennyininnyini bo basiga ekifaananyi kirala nga mu bantu ate wali ekifaananyi kirala. Kankuwa ekyokulabirako. Yes. Bw'otuuka mu woofiisi z'obutale zonna yeah. mulimu bifaananyi bya Pulezidenti Museveni. Ekitali kibi. Si kibi. Yes. Si kibi. Ye mukulembeze w'eggwanga. N'abantu handolinga gye babahandolingamu. Baba handolinga nga bannabyabufuzi. Kati wabaawo ayagala okumanya amazima nga bamuguza ekibiina. Oyo FDC tayagala gavumenti. Kati ennaku zino Nuupu yeriwo. Oyo wa Nuupu, wa People Power, wa Bobi Wine baagala nnyo effujjo. Naye ng'omuntu oli bamujja ku mulamwa. Azze lwandibota. N'ebizibu bye. Wabula olw'okuba ono. Aina interest endala. Yeah. Agezaako nnyo okusaanyaawo ekitufu ateekewo obulimba. Kakati kye kintu ekisingidde ddala okwonoona obulamu. Naggamba wano obutale. Singa baagala abantu babweyagaliremu. Yeah. Babuteekemu obukulembeze bwa myaka 2. Naye ng'omuntu gwe balonda si munnabyabufuzi. Yes. Talina pate yonna. Nga bw'olaba obutale bwabeeranga mba sentala. Obutale bwabeeranga mbawooza. Tunuulira wano obutale bwa Ssaabasajja Kabaka. Yes. Kibuye katwe buli organized bukulembirwa bulungi. Era ko tujja kasanga mwejo. Tekaliimu mivuyo. Ne wano onakwata sente.
nazisoloza mu bantu yeah. ne batandiko gatugenda kutwala abantu mu president Museveni kulukungana jali yes sente zali badde zikola bage no mubuza ngaga nti twazi pakira mu abantu bage ndo mubuza twawaka ala DC uchulira zino but accountability yabwe yebera mu bulimba minister atwala ko zino okukakananga abantu baluzinze value nga ne chiri mu kukunganya sente tebakiraba tete wina toilet tewina mazi marunyi mayonjo ebifo byenyini mwe bakolera sibiteketeke bulungi obuchafu buitirivu tewaliwo sente zi developing bwagenda okudeveloping akatale nga bola government byazimba akatale ke wandegeya era ne ketobekamu ebyo ebintu byebimu ekisooka abazimba obutale oba tebanoonyereza bantu kibe bazimbira butale ekikula ky'abantu bazi anti cheunya sura nti bazimba akatale nga abantu baagala bakabazimba webali nnyo ate ne webunya ne bakazira ne bakutakabeeramu butanoonyereza enfuna yaabwe nti abadde ku mudalo gwe mitwalo ebiri webali tomuze kuloka yasatu yasatu oh, business checho. Kati kankuwe ekyokulabira mm. e Tanzania bazimba akatale yes bebakazimba balina ba street vendor nga bangi kyebakola bo yeah. basoka ne banoonyereza abantu bano kyekibasibi yaawo capital wameka kati government ne taking over negula ettaka nezimba akatale nga tebanyeze akatale bwe kaggwa ne bagenda nga bakola basala emidaala ne lockups ezenjawo bawanga omuntu omudaala okusinziira ku capital gwalina owenyanya wanyanya owebusenye wacho wachi ne bamuwa nga government emugambo ja kusasula nusu bitano bya Tanzania sinzira ku capital gwolina kakati na wanu chechintu kyali kino kolebwa nti bozimba akatala ake nakasero mulimu abatunde bugga toyinza bahandolinga nga abatunda amatoke mulimu abenyanye mulimu abakalofaji mulimu abenyanye mvungu mulimu abobutunda bonna banonya sente yes bomara okuzimba akatale bobo sale emidaala ngo ogazeting ebifo yagala biga bamubagenda okolera obatunuddemu owenkoko wa meroni wachi omuntu muwo mudaala kubanga abantu kyebali baagalira ebintu bya government ebisere bisinga ebintu bya government byabiranga bya layisi by the way ngabola bamasomero bonna basomere nyato obutale kaba mu mikono gya government atakataka bakabeyi nyo ekireetera obuzibu bebano ba minister bas minister atechaleti yaddala obuzibu wano mu Uganda kwe kudya ministries zonna ne bazitabangula nga baziteeka mu authority unonyeza abantu emirimu yes. kati abantu babera mu office ngolita ina ne kyayigenda kuogera kyali ogedde mayor kyalina okukola yes. kati okukakana nga alese police etakola abantu ne babera batano nenga bafuga bogere ekigambo bogere ekintu eki kwakati minister wa Kampala no myuka we babiri director wa Kampala basatu mayor wa Kampala bana omumyuka we batano speaker mukaga ustegera kati bonna bogere ekigambo kitya Kampala kutere nenga minister yali badde under local government ngabe kyali luli yes kati bwebera under local government mayor katugeze kuba fwantu ina nkola ya mayor tutina governor tutina governor nge Kenya bebali obe Tanzania tisinga tubadde bwetu tyo governor reporting au minister wa local government tuwabera omitendira mirala bategende we executive director agende wagundi tagende omumyuka wenno kati wana basigadde ba technical wingi ba engineer abachi babajja wa governor governor na batunulira twakuwa sente okole engudo zikoze kati governor na atwale wa mukama we minister minister na agenda mu cabinet cabinet biraba ngate kisobola nchigina mu parliament nenga abantu mwe kiise mikono mitono nnyo kirabika kituka ku meza kati sawa zino traffic yesobola yisa eteka tetwagala moto kakukubu yes minister wa Kampala Na gana. Abasirikale balodi mea na nati abu bantu bantu. Eh. Ogendo kwe kakana, nga wali yo jenu. Nga na yaga mba abaveko. Kati. Nechibuli rao. So wali,
Abantu batwalira governor minister atwala wabakulu. Bwe kigana tukisindike mu parliament katika nkuwe chokulabira. Yes. Bakwata boda boda mu Uganda yonna. Ne waliwo police. Tewali nkola ntufu. Waliwe nkola ntufu? Teriwo. Boda boda zosanga wano osobola zisanga ku police Tanzania obe Nairobi. Nzenze buza mbadde rankebera ko ku police ya Kisumu. Nga olaba njerere nyirira na bunyirize ogamba. Feza fono kujira ba modoka ya accident na boda boda. Era wano. Omanyira police. Olabira traffic. Bolaba traffic ngeje ku kubonga banji. Nga bakwate motoka. Akulira anya akuganti tuli munna ku nkuru banonya sente za Christmas. Bolaba nga bakwate motoka zino ze DM sani yani. Yes. Nti bazza bana ku masomero. Because baba saba sente. Tebachikola kugamba katuteeze. Tebachikola kwasa mateka. Bachikola lwakuba bakola ki? Bafuna sente. Kubanga oba boda boda abalaba zona zona zolaba. Yes. Buli atasobola jije sente za amulema. Zebamusaba. Nenge enkola entuufu bali badde baleta police. Ni baleta teeka niligenda mu parliament. Yes. Kati wa boda boda nakwata boda boda okujja kukubo. Nga amanyiwe namenye teeka bwenti bagenda kunkwata banzije ko fine bantu ali mu kooti nsasule. Nga abimanyi bulungi. Naye omusajja olutuuka kati sawa zino tuli mu mbeere ne ya pandemic. Yes. Ya curfew. Bambi basajja batu balinga abazza omusango. Okulavu wa bodo bangala byo musota. Ne bamukwata ku sawa nga zino zenjijidde wano. Yes. Ya kazuukuka ne bamusaba emitwalo 10. Kati agenda zijjawo. Asoka nadayo yewole. Kati ebintu bikola bwe batyo. Nzinina ne mnebuuza nti obaka genderere. Abantu babezaawo nga tebasobola kukola. Abantu bavuwale babere organized babere nga basabiriza. Olwo Kampala abere bwati obuvuyo buvuyo. Abantu babere nga basabiriza. Kuba obutale bwo ekintu ekyangwe nnyo okutereeza bwe butale obwo. Singo oleka administration inetabira mba bya bufuzi. Ne babira bokka nito. Ebyo obufuzi mubikolere ku security yeti za mwe. Omusajja ave wali ku mudala nga atunda nyanya akulire bonna abemboga ne nyanya. Abantu berimbise mu byobufuzi ne banyagulula abantu ali. Balaze juza abantu babanyagulula esente. Obuwumbi butano. Amazima ddala baavu atona za babba abagamba nti abatwala mu state house ebakolere ebbaluwa ebatwale ebweru naye nga abantu ababikola beerimbise mu kuwagira kibiina ekiri mu buyinza tewali agenda bagambwako kati kankubuulire wano obadde olaba wano abavubuka abateeba ssente yes. Abafiri wano abateeba ssente bamala okufuna ssente ebweru gye bazifunye ba South Africa oba wawawa bwe bajja wano gavumenti ng'eba protectinga. Ekibi ekiddako ng'ebawa abakuumi. Okwata kati ng'aba Brian White baani obasanga ng'avuga wanuwe. Aina abakuumi ayita mu wanuwe. Naye ogenda okutunuulira ng'emabega ayina ebifaananyi bya Jeno wakolagana naye. Namba plate erike erinnya ly'omuntu. Okitegedde? Voti gundi. Ambulance bagisibira mu jam. Ambulance erina omulwadde. Ono naayita mu wanuwe. Program omukeeze ensonga mu nsonga ndine matovu sura y'embeera. Omuvuyo mu Kampala. Kati omuvuyo wonna we guva yes. Butaba na polisi. Tetulina nkola. Gw'obuuza omuntu nti obutale mbukulemberera kuki? Tewali. Omubuuza constitution y'obutale bwa mweriki. Tebakyagina kusoloza. Omukulembeze akulembera obutale amalako bbanga ki? Sanja. Bamulonda batya? Ayita mitendera ki? Abantu bano baba bamwesize. Okay. So gy'emivuyo egyo we giri nti abantu bano bambi ne babeera awo basajja batu bakazi batu n'atunda obunyaanya bwe ne bajja ne bamujjako 10,000 tamanyi kye zigenda kukola. Bw'agenda ku toyireti asasula nusu 3. Bitaano kati. Kati basasula ebi? Bitaano. N'amazzi genyini ag'okunaaba tagafuna. Naye awaayo ki? Awaayo sente. Kati enkola eyo kati ono bw'agezaako okujja yeekubira enduulu ne bagamba nti oyo wa Kyagulanyi, oyo wa FDC, oyo wa DP, abo tebaagala gavumenti.
So, ni nga tazize mutima mubi. Ye dibali baba ambaza. Dibali baba ambaza. Tazize mutima mubi. Eh. Aze mu mutima ogwo kwagala okumanya sente za awali. Ayambibwe. Ayambibwe. Zikola ki. Tulife na mukwano zikiriza. Kitundu ekyokubiri tugenda kitandikira awo tulabe. Programu mukeze nsonga mu nsonga ndi ne matovu sula. Abatembe ibala budde KCCA. Abagambye mu jempola. Eno jemuja si kiyumba kya namwandu. Mugenda kutuuliramu kocha. Obulwadde bulabika makati mu kibuga bweyongedde. Lambadde nkebera kameiro akasembye wano aka message nga ndaba era makati embera sinungi. Zikiza tumulemu katono tukomeo. Good morning. Chali fena chali kusalamu TV otimbo lwe mirembe programu mukeze nsonga mu nsonga. Habili musatu ezibulayo kule sawa esatu satu mkwano tuja kuba tukuta. Ati tubenga tugenda mu bilala. Embera je tutunulira ndabira dalanga sinungi. Ya tu zinge zinge katono nyo ne mugana nge matovu sula tulabate embera nga bweri. Biwobe mchivuga Kampala ne embera bwetyo. Basubu zinga tubatadde ku bali abobu tale aboboka tulinde bulinzi abena kasero balonze kachika kechisera era ne tulabanga awera mu kibi nti bajja kuterera obulwadde bwa COVID-19 mu basubuzi bwegirisa nga ekirwego tentula sulo oli musubuzi oli mu kibuga wakati katono nya oloza kakati obulwadde wetwali tugula wakedi ezo twateekawo enkola go ali kachiko nze nali kachiko bwe twateekawo enkola yes ne tulambula kedi ne tukola buli kimu nituzigula. Ne tugamba anti emirimu gwe twali tukola twali tukola gwa wannakyewa. Nani bakama baffe bajja kujja ba supervising. Yes. Ne bukyanga bagenda tebakulanga ki. Tebaddanga. Tebaddanga. Bwe baggula okoge bagudde tebaddanga. Kati ebyobufuzi bwe bayingira buli omu adu buli kati okubanga ekizibu kye tulina ba minister wano batono nnyo buli minister gw'olina member wa parliament. Kati baddayo kulwanira bifo ebyobulwadde baabivaako obulwadde baakola ki ekirala tojja kwasa bantu mateeka nga tegu yagateekawo gamenya kati bw'otunuulira mu byobufuzi bw'otunuulira nabye bebe kulu eggulu nga ina cloud y'abantu bangi nite yeesimbyewo gwagamba gwanoonyeza akalulu yetasinkana bantu asinkana few singana abantu bachi batono abali mu kigero era mateeka mu mateeka ono gwa mukolerera asinkana abantu ekitali kibi kuba yendowoza ye yes ngoma na ye amaloboza agafuluma jali ate sigabulwadde obasigigagamba bantu ndi mwekuumi wabula amaloboza agafuluma gabaga akalulu na kuvuma oligo balowoza anti gubavuganya na ye Nenga ayumba, teyesimbye uo, tayina kifocho nacha alina. Nyo lwokuba nti anonya sente, ane sente atazi nonyeza kubulamu abantu. Okunganya abantu, gwokole sente, boba fe. Kati enkola eyo kuba singa amateeka gano, ag'ebyobulamu, n'abakwasa amateeka mu ggwanga nga poliisi ebitongole byonna ebikuuma ddembe singa byagala okubalansinga ekintu kino na bano ab'esayidi eno abanoonya akalulu nabo ne basinkana abantu abessalira na bano abatambula n'abantu abangi nabo ne babebekulu baakusaasira banya babajjo baani nabo ne babajja ku eyo nabali tebaali kuŋŋaanyiza bantu kuba bandirabye nti tewali n'omwakkirizibwa tewali n'omwakkola ki kikola Nekati gw'okuŋŋaanya abantu bazina. Naye ono ayita obuyisi agenda sinka n'abantu ebi. Ate n'akuba omukko ogubalagala. N'akuba omukko ogubalagala kyokka ogamba obulwadde butambulira mu mpewo. Buli mu bantu awo abangi. Buli mu bantu awo. Kati gw'okubyewo tiyagaasi. Buvuddewo. Ne basaasaana omaze kutunulawo n'omanya nti ono abulina ono tabulina. Simanyi. Kibuga wakati. Okitegedde? Kati nga walabye embaale. Yes. Abantu baabadde bangi. Neggulu bebekulu yali alina abantu bangi. Kati abantu b'enjuyi zombi bonna bakube mutiyagaasi. Basaasaane.
oba olwanyisa bulwadde oba kuba jjukira nti bwoba kuba muti agasi ne basaasaana woyina kwobapimidde nti ono mulamu ono si mulwadde ono omulwadde tagenda kusinkana n'ono ekyali badde enkola ennungamu nti enjuyi zombi bwe twalisazeewo okukuba kampeeni nga zi scientific twaligoberedde amateeka ffenna ne tubeera ikwale naye kakati obuzibu gw'ogamba nze nti sijja n'abantu gw'atojja n'abantu kati awo Kampala ono bamusanzeemu abantu bangi abalwadde olowooza Kampala obuzibu buli wa obuzibu obuli mu Kampala era buli wa ebifo biraba kati nga kikuuba ewaffe yes, wajjudde Nakasero wakoze eki wansi paaka mukiyembe wansi paaka wajjudde wansonga nti amateeka nga bagateekawo tebaddamu kukomawo ku supervisinga kulaba nti abantu abangi beetaaga okubaako omuntu abakubiriza alondoola alondoola kuba kati waffe akedi ezimu zo zikyakola naye ezimu zaakola ki zaabivaako akedi ezimu ewaffe zikyakola era obuuma kwebuli abantu banaaba mu ngalo amabanga naye abamu baakola ki baabivaako olw'okuba eyateekawo etteeka teyaddadiro ndoola aye tebaddamu ne KCCA teyaddamu nakyogerako yasirika kati ekyokubiri toyinza ga nti ogenda kukwasa ng'obutale bw'omubiwulo obuggudde kati obubeeramu abangi jjoka abaddewo mu kibuga Kampala wabaddewo abakebera abatembeyi bajjudde ne wenjogera saawa zino nkuba yebagoba kukuba baalabudde ne KCCA by the way kyogerereko ddala abatembeyi baagambye KCCA nti kati ebeegendereze mu kaseera kano okulabula KCCA mu kaseera kano amaanyi bagajjawa amaanyi bagajjera mu abo bennyini nnyini kuba babajjako ssente kubanga eyabadde ayogera agaye nti bajja wano n'amala okujjako omutwalo webale nnyo ate n'amala n'avaawo bw'avaawo omulala najja nakwata baabagambye mutwegendereze kati naye singa baali tebaagala ebyo byonna bibeerewo kyekiri kyeggambye nti baali taddewo enkola ennungamu nti abantu bano tubasindika mu butale enkulembera y'obutale eriki abantu bano lwaki bagaanidde ku kkubo obuzibu buli ludda wa ne kati bannabyabufuzi babeekwekamu ab'erudda oluvuganya n'abali mu gavumenti ne babeekwekamu bonna bali awo bakozesa bano bo okuyisawo ebigendererwa byabwe naye nga bano bakozesa tebakifunamu sigaza bizibu byereera abamu bamenyesa amagulu abamu babajjeemu amannyo tebalina webakola ki we bakolera naye ng'enkola kubanga wano mu Uganda nkakasa singa wabaawo enkola ennungamu tewali kitasoboka kutambula ne wano obwavu obuli wano buteeketeeke butya ati kati buli gavumenti buli muntu lwakumma enkola mwokolera emirimu oba omaze okwavuwaza kati kitegeeza ab'obutale tebagenda kuddayo kufuna ssente bagenda kubeera mu mivuyo muntalo bagenda kuba nga bayombagana kiki ekivaamu mu ekyo sinnabe kukonjeregana batya bwonoogenda owulira nga akatale bakatunze nti developer yakatutte ayagala okukakulaakulanya yakatutte naye ogenda okulaba atutta akatale tayitabangako mu katale talinaamu wadde omudaala naye akatale yakaguze ogenda okuyitawo ng'ebibaati weebiri ab'emmundu weebali bazimba misaana kiro oyeyatutta akatale nga bano bagenda so obutale buno obubulamu kulonderamu bantu nga baamu ddala abaamu n'okubujjamu ebyobufuzi byebireesa obuzibu basitule woofiisi zaabwe ez'ebyobufuzi bazitwale ku sekuriteriyeti z'ebibiina byabwe toddira muntu waakolera gwekutekbolwansonga nze nnyina edduuka yes. sisobola kuddira ku dduuka lyange ne nteekawo ekipande kyekibiina kyonna kubanga nguza abantu banjawulo kyekibula mu butale kubanza anoonayo omucungwa tebamanyi bandi wakiwakiwaki weebale nnyo nzija ggula nazze okukola so tubitadde mu buli kifo katikifo kati nayogera wano nebaga nti factory ezo zimulaba zibaleeta teziba factory badiira iwo gye batuwa egenda okukola rediyo nezibulidde wazirabye nabyogera wano yaleeta obuledio obiri okuva echina yaleeta obuledio oh my god naye nga eno investor muli mugongo waawano kubanga ne china ne Bungereza waliyo abazungu abaavu
Bamusanga mu Dubai nga ajirayi soko je bali batya kala bali batya kala olengero omweru nga olengero omweru kati balese muganda investor. Nago investors kumbe investor wawan investor wawado oliruchoro oliba muwako njawulo Uganda bagenze okutuko ku radio nga bagadinze sizima yet Ya uli tobu umbi. Bisatu asatu. Sibuli langana. Sibuli langana. Sine mundeke mundeke sina na radio zengenda kola. Ne inga. Mini sayagena neku TV. Naavu maboru doluvu ganyaga vumi. Naavu. Chata abavuma. Naavu vuma naava sense vulanga kati abo. Tiba agaliza tu. Government yetadeo radio. Kuba nzijukira kila basajja bali babiri Latif Sebaggala kwaliko ne omulalo omu mwerabiddemu omubaka wa parliament bagamba nti bwe muwadde okola radio nga wano sembule yali azikola mubule mwami samula wa TV center samula by the way mondeba akola TV ne radio free gibyo na tebamuwa ne baleta oweri ne baleta invest babasa nabaswaza tubera edogende doite Dubai Dubai abazungu we bali badira ba investor mungeri yabwe nenga tena adde 10 era nga bola bagobawe dwaliro kaina sente ate guba wadde dwa yate ba mweoleze ezizimba nenga investor ali munda program mukeze nsonga mu nsonga esimu eri 0758 emumukaga mukaga musambu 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 ndine matovu sula tukenda kuogerako namu abali e bali bali mutubulire mbera akijola bamu olunaku president wa Ghana yafudde yajja nawamba government emirundi ejo oyaseba jeno nataba ba president omulundi ogwasooka ne baga nti dictator naddamu najuwamba ogwokubiri kye yakola ekyenjawulo yaddira ba jeno babiri abali abomutawane nnyo n'abatwala ku firing squad n'abatangaganira ensi yonna neemutia anafe tutia kala kyeyakola kyeyakola lolinze ekyobuvunaanyizibwa kati Ghana kweyimiridde n'amala n'abaga nti ngenda baleka ya demokrasi n'addira obuyinza n'abubawa oluvannyuma lw'emyaka aga amakumi abiri bwe yamala bwe yadda ku bali tiyaddamu kwetaba mu byufuzi byonna bya kibiina kye nga n'ow'ekibiina kye amugugumbula okiwulira nga n'ow'ekibiina kye kyennyini kuba yasimbawo ow'ekibiina kye teyamuwagira oludda oluvuganya gavumenti yamuwangula naye abaddewo mu Ghana okuva ebyo nabyo byaliwo nga gavumenti agigugumbula n'ekibiina ekikye mwe yava yali akikola akigugumbula kati wano mu Uganda ku bintu Uganda be yeetaaga yeetaaga ekimu ku ebyo bakyanjo yeetaaga ekimu ku ebyo lwa nsonga nti bana bali ku buyinza bakuunyudde emyaka 3 Mungu bwabasasya ne bafunana jino bagenda mwaga mwana kye bayina okukola kiri eki bazimbe bagenti kati mubadde mutuyita ba dictator biki byonna byonna babayita tuba dizobuyinza badde kubali balagawe enjawulo nti ne bwana aba wa kibiina kyabwengaze n'akola ensobi ne bamugugumbule ensefu n'emirembe kale bwe tuli wetyo embeera ya emirimo butale butabuse Kampala afuse muzibu nnyo mbeera eyo mukwano gwaffe gwe otulaba wanga bw'otulaba oyita mu bufunzo bw'ekitalo simu ye 0758 6767 mukulu halo halo salamu alaikum wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu sebo niyamanya ndi mahaji zinabala esebo nsinzidde kawukobu komansimbi mukadde wange oliuddawa nsoko okusi kawukobu komansimbi kawukobu komansimbi nsanso kuuliza esebo nsimanye empeereza yammwe amiina sebo nsaba alabawemu obulungi amiina ya rabbi kati mukama wange nsoko okwebaza omukulu oyo ayogedde ensonga nga taliimu kyekuubira naye eddoboozi lyange ligende eri bannayuganda obudde buno bamanye nti nno gavumenti yaffe eno si yaffe wabula erika abantu bannanyiniyo kati abantu abo bakolera tugaye gavumenti yandibadde tugasa ffenna naye erina ekolera ng'omuntu nga ye yagiwa oda
kati nchokula vilako waliye naweza kumuloko down se nzendu opposition se kweka favoru da uruka nye government batu kwa atate batu kiliza kungana to mchala wa mwita minister nachi wala chingi hii akula mwiti ya yagala ino vudevu nobye vili yo takia icho chemugambe cha radiozi senti nyingi vazile vaziria mguanga vali bese kati masiki vajivala senti mneka masiki justice yu kwamba nana haba natuwa haba mte vajifuna kati icho chila gati vannange sababa na Uganda muna uutunula muna ula vanti nino guendela jori mwe kumatiso olivu nji kiki nga guwe vola va wukulati na eti singo kubele chukuru kusavire nye siya sinuwa mkule embeza na asobulu jiru mirirwa wakati wabudemu na mkule embeza uguli wo seri mkule embeza umirirwa Uganda wabula buli omwe agala kuwata mchi akute agende wabudemu na umutu wa vereno natacha asobula na kukula mkene wa nusu vitano amugene familia ya bantu kumi mefe wetu wakuli yangu natulia kuungege kati jona liko kulambwe ngege mingi majisula mwajisi duzeje matekeni Mwaku gendo kulambulo kulambu zi uwe wajidile ngege na gomu sangu. Kati asomula kwe ya gerida musia, kati asomula kwe ya gerida mu Uganda. Zeni musaji ya musuhu. Ekulai jenyanyi mwenye nakasiru, wajikube mponza ya siri ngisee kumi tano. Ugendo kubadilile misoso, ejidenze kulai jenyanyi. Nga jidenze ke misoso janituari na. Ugogo nomu solo guva kumutu wawansi. Chende gala mumanyuru wa lero. Gavumeche mteru mili wa mutu wawansi. Mwindi na gumu, wabula kubo bajia kukusa mtu zawe, atite zili kuta, bajia kukuta taka, salamu alaikum wa rahmatullahi. Walaikum salamu wa rahmatullahi wa rakatu. Buatio mkulu, ebigambo bie, ubiuli dego mnafa, tulaba aliku salamu TV, we Said Zebu Komansimbi, saidie yo, waliba nachuola chinji, siti walie, saidie, ndoza. Mnafe, halo. Mwale tuwe, Reza. Kale mama, wale tulaba. Nana Fatuma Kasirye Salama. Fatuma Kasirye Salama msao. Msao banange we bale kuleta mgenyo oyo. Amina nyabo. Banaye kansoko munasonywa kansoko kuisa wakalango kano. Tufiridwa ne iba wafe mama sema nenga wamita nacha sala atfuddeko sawazino. Ngachibi. Katumusawa sabire bananga bakitegedde mwenna buli aliko ategeze munne kakati kangende kumulamwa kangende kumulamwa banange enyabo kakati ensi yake yatusobedde etia era yatabuse kubanga kusinzira kutia gasi gwe nalabye mutuufu kiringa ekirwadde kya COVID ekitakyaliyo kubanga webangamba nti abanuku balina COVID ata aba yero bote baina bakwatako kitegeeza abuli ayambala red oja kwati wa COVID ayambala yero COVID tabakwata babage madensi yonna era cheuni sache nyamiza okubanga president wa formulamba tufugide emyaka oli musawo tukoze tutya abantu kubera mu mbere yagazanga balamu obulwadde we buli tubutambuliremu ngo musawo obulwadde fenna twagala okubanga twekuuma kati we okubanga fenna twekuuma bonna saidi zombi bonna banditadde wonga tebalina kubeera mu lukungana lwonna okay kumanga bonna nti nno bano tebalina kubeera mu lukungana ate bo bano balina okubeera mu kitegeeza COVID abanga ataliyo ate nga COVID gyali oba oliawo Naye kati ebyo biri bazibitulaga biraga bannayuganda nti COVID alabika taliiyo era bo bennyini ngate tebagala kiwulira ng'okyogedde naye ate bo bennyini bye bakola bye biraga nti COVID taliiyo bandibadde babeera abantu bakulu ne tukola ekigenda mu maaso bannaye sina nabyakwogera tweyanzanye omusawo tweyanzeege banda birebo nabo okusalama loodi embeera ye munaffe abafiiriddwa kitalo nnyo bannakawo empaawo weka wempo mchala. Tuba sasi denyo. Ok. Omu tuve wano. Mukuru. Hello. Hello. Mwanji sebo. Hello sebo. Tata. Amanyazi. Omule.
Yohorera program wako. Aniono sebo. Nyogira no mulongo waswa. Sanzu kulizo mulongo waswa. Chote sacho wabula. Ati sebo chemba tepesa. Mm. Program weyo gamba iyo bufuji bino. Muganda. Sebo okendeza ku TV nkuulire. Kakati sebo. Chiche chitabude Kampala ne bannayuganda kubanga baavu embera mbi n'obulwadde kubanga bututawanye sawe. Tukoze tuti. Chitabude Kampala. Yes. The number police. Ee? Mm, police? Mm. Bweraba abantu ba people power. Mm. Nga eba kuba mu omukanga eba gumbula songa ate abantu abo. Yatibadenge bakwata mpola ne batakola ki? Ebe bayeti ya kuba ati ngate bajagala nnyo bakole obujagala obuyitirive nnyo. Okay. Ate kati nabo gye bakoma bakuba mu omukka ogubalagala nabo gye bakoma okufuna amaanyi. Kaliyo polisi ebawa amaanyi yo tekimanyi. Okay. So polisi yetawanya ekibuga. Polisi yetawanya ekibuga tewali kirala kyonna. Sebu tuyanze hiki. Okay. Olikusalamu TV otimbo lwe mulembe bule dakika 3 enziju vokwere sawa esatu. Dakika emubiri tumalirize matovu sula. Matovu sula mkulu akonye ku nsonga zonna zonnaze nsimbi okuziri alya n'ebirala. Mm. Tukoze tutya mu Uganda agumire ku kinti obulwadde tujja buyitamu. Agumire ku kinti asobola okufuna ekigendo okuwerera omwana we omwaka ogujja kuba abaana bajja kutama okusoma era agumire ku kinti asobola okufuna sente ezimuyimirizaawo n'abakozi ba mubsi abasomesa bagambe tebagenda kukola nga tebabawadde ensako abakozi bonna mu ggwanga bagamba nti omusaala ogwesalira ogwa minimum wage eganye abakulira abakozi bagenda kutabuka nabo so yembere buzinga zinga sula mdachikemu kakati awamu neche bintu ebireete bizibu kakati sawa zino omuntu asomye amawulire nga aganti NRM ezidizinze bilioni ana munana za kunonya kalufu ninga luwa saba amaze emyaka nga asaba sente za kumwongeza musaala ku mulimu gwakola tasaba za bwerere kati waliwo omuntu awulira nti gundi ani ono muyimbi Musimanya ono yali ayimba bize Musimanya na Ronald Mayinja Musimanya muzee yani aliyo kafe nti bamuwadde akawumbi okiwulidde kati mu bantu be mwogerera munti bamuwadde akawumbi ngate waliwo ababanja sente ze misala tebabasasulanga aba mubuzi bakaya nabagala sente zaabwe eddwaliro eriri obubi nga decent eddwaliro lyagwamu akasulya ne kakuba abantu okitegedde kati mwe mulowooza abantu abo bo mubalowoozezzaako mutya bayinza kuwulira batya oba zino ze balirizinze zigenda okukola zigenda kuddamu ebyo ate nga ziddamu zitya nga bagambye waliwo abazeesunga kumeketa waliwo abazeesunga zimeketa era bamaze dda n'ozikubira pulaani ngenda kusaba zino zikuba kino zikola kino kati wali takagundi ya ino kusenguka okay so kweka sanga na ali bagenda kusenguka sija bila kujaguleta ala basembezeyo kati kya bantu babiulira okay bagwamu amanyi olibwa awulira ngo yogera kusente nyingi ngataina bwe butayimbwa zenyono akola tebatu tene batumana anti obuzibwe buli chegamba ne kanti police ensi yonna ekulaakulana abantu batuula administration ezituula n'abantu ebiseera ebisinga abakulembeza oluusi kye beerabira nti ne bakulembera bantu wateekwa okubaawo empuliziganya wakati w'abakulembera n'abakulemberwa kasite empuliziganya egwawo ebiddamu byonna bibeera bifu biba biganyirwa nsonga mba temuwuliziganya tomanyo likyayagala gw'okulembera nawe tamanya kyo planning ate gwe bakutya aba otaddewo kutya kutisa nti tewali muntu ayogere ekintu ne bekyali badde kituufu oliaga nti wali nkyo bulamu nkyabwagala oba muzadde wakofu sekanga bana oba muzadde ofu oyingira eddiiro mwana ayingira kisenge we bali nnyo wakati kankuwe ekyokulabirako nga tusiibula bwogamba nti olese amakolero yes gazze wano kuyamba bannayuganda noyisa ne sente ezigenda okuweebwa abannayu okuweebwa ezigenda okukola radio ziweebwa bannayuganda yes parliament yeggwanga
representing abantu bonna ne bakati katutuke yo tulabe ekiriyo tulabe ba radio jezili ne batuuka yo nga university organize sina radio kati gwo subidde jogenda okuyita abantu bagenda kuteeka mu obwesigwa kati awe wali obuzibu nti abantu bano okugwa mu subi ebi byebimu kubakati kan kubulira wapo abantu abajja ne bayamba ko government eno nge jambu yinza bafu bazibu naye ayita kusasira ngavuge mwaka ya milioni 5 awulira afuna akasajja ku mutima yakube mundu yayambako tafunyemu nabana bolusi bafa kwe kugwa mwesubyo omuntu awo omusolo nawo omusolo milioni 15 milioni 2 naye atena alwazo omuntu ne bamukubire simu omuntu ali masako bali wa facing ne bamuga nti mutwale ku lisfalo spito natuka iyo ne bamuga te banna bamukola ko kubanga tayina aki tewali dagala tena dagala ningo omuntu ono gubagambe ebi ahava kuwa musoro milioni 15 mwatan katuluse si, ebintu bebitu byebiru mabantu byebiru mabayaye byebiru mabayaye tusibule tuve wano su na sibula Mwenda abantu abali mu gwanga muno abatwala ebintu byabanna mwenga si byammwe ne mbitwala mumanye ebintu bibiri teri sande liko nsawo ndi byotutojja genda nabyo okolima asikolima ulira bino ulira bino teri sande liko ki tewali sanda ne bobo ina diguli tewali sande liko nsawo ndi bagenda zikutera mba kuzike nazo teri sanduku eriko safe goma yanti byonna byotu byobye ku bantu bigenda kusigala gwogende wekka ate bajja bikujjako bajja bijja ku family yo biddeyo mu mikono emitufu sigaza bera nakatono nayenga kaku kubanga tulina kyogenda genda nakyo teri sanda tuzisa abantu bangi ba professor bani banadini nga bayisajja bayina irimu bayina zidiguli Nete baga amatu msaji ono diguli za abadde nazo zonna kusanda ikatutekeke ensawe mpapula za agende na zema zisigala kunsi so bitumalira mbwere mwe muko ya mitwe jamwe obangako oli msaji oli mugwe nakugamba yalinga wa police amawulire agaba bbi nenge bagende bakwata ababbi abo police egabanako naye nagabanako ekisira kyatukanga ababbi tebachabba kati eno ku polisi jali ya reportinga ne balowooza nti alabika yakolagana na uno bamuwa sente na azitwala ekyaddirira polisi yakwata yake ne bayye kanamu aba wa mawulira amachamu nga bwegana abagwako bajja kujja bakwate mu salamu wa alaikum salam ensite kwemaza mukwano gwange embera bwetyo bweri tubadde ne matovu sula kizibu kya sembe yokona kechi amalwaliro ekitufu kiri nti ffe twafuna munaffe yafuna akabenje nga tugenda mu kuziika Dr. Kalisa Pablo Bashir era mwalimu munne yafa ne mbamu abalana bone balwala ne mutufu yasula ekiro kiramba mu ddwaliro nga takwatiddwako wadde kibinnyo era ne baza Next Media mwakola kinene nnyo ku dusambulensi okunanayo Pablo Bashir osanga yandibadde nge sawa zino mugenzi ne wali nakasero bamutereza kulabikanga wali kudwaliro bamutereza ne ambulance okuve Kampala tekirire masaka eno nomulwadde nenga yonna Uganda please noza tufokulanga twagala Uganda yafe ensimbye nyingi ezili abunomo zibuzabuza abantu ne batabuka bajja tukuba banee migo lyalozo ine kisawo zaji kasuja Ibrahim Ali atsamande nakusoma zili 16 byemizanyo Uganda Cranes esamba Southern Sudan unakolwa lero okudingana tulabo baera tubakonkona ate tuyongere wengezi points zili musanvu tulabo batuyingire 10 ebirale bisigadde mbera yeyo kibuga enkuba etonya makati mu kibuga tulinda bulinzi tulabe abasirikale abayambako KCCA babadde baweze nti olalero bagenda kuyingira ekibuga balaba abatembe aba babeewerera tulinde bulinzi tulabe kiki ekiddako kitala abafiiriddwa katujje tutuukewo mu bannaffe abafiiriddwa twongere okwerinda obulwadde hakumata 10 na mpera nkoze ne Majidu ne Kaoya Shafiki n'abalala okulabanga tutambuza sheno mpera bulungi wera eno ye Salam TV.